Olunaku lw'eggulo twakulaza amawulire ng'ab'ekitongole ekikwasisa amateeka kye KCCA Enforcement Team kigoba abantu bonna abafumbira mu ppaaka enkadde n'empya ababadde bataddewo emidaala n'okuzimba weema n'okukumamu omuliro mu ngeri etakkirizibwa okusinziira ku mateeka agafuga ekibuga. Ebintu bingi byawambiddwa era bingi byayonooneddwa nga n'abadde bagezaako okulwanirira emmaali yaabwe bakwatiddwa. Tuzeeyo okwetegereza embeera nga bweri mu bifo bino ebyamenyeddwa n'okusinkana abantu abagiddwako ebyabwe. Okusinziira ku bakyala abafumbira mu bifo bino balajaanidde gavumenti okuvaayo kubayamba kuba bangi ku bo ensimbi zaabadde nga bakozesa babadde nga bazeewola mu bamanerenda ate abalala nga baazijja mu bbanka. Ekifo kye tulimu tutegeeragana ne tuleetayo akasente akatonotono. Tumazeewo emyaka 10 tuyiiya ne bamaama ffe bataata sukuufizi batubanja ku ssomero tulina looni ffe tweriisa. Okufiirizibwa kwe tufiiriziddwa olunaku lwaleero okw'amaanyi. Tegeza tuba ate bwe tuba tukomyewo Museveni ng'atuyambye n'atubeererawo tusobola okuba tuba tugendagenda mu malooni ate tetulina malooni ge tugendagenda mu tubeera batubanja. Obutebe babumenyemenye, ebimeeza babimenyemenye naye nga tetubeera wano n'obeera nga tojjulwa genda kusabiriza muntu oba kubba n'ogamba bano kambeere wano nsobole okufuna ekyokulya ndabirire n'abaana bange. Amatamu gange, amasigiri gonna bagatutte. Amasuwaani bagatutte, sima kyengenda kuzzaako kubanga nina looni n'abaana bange bali kusoma bababanja. Tebakomye ku mabanka bokka kyokka waliwo n'abakyala abalajaana nga bagamba nti ensimbi baazibawa nga za PDM nga balina obweraliikirivu engeri gye bagenda okuzzaayo ensimbi za gavumenti. We go to circle, we go to banks, we go watch some people at our slums. But they've taken everything rather than with their skin. They've taken our things, even power, they've removed even saucepans, plates, everything. Balajaanidde minisita w'abavubuka Balamu Baharugale aveeyo abayambe kuba n'emu ku byatwaliddwa ng'obutebe n'essigiri abadde yaakabibawa. Mu kiseera kino abamu bakakasizza naye bagenda okudda mu byalo bawone okuliira ku nsiko. Kansala atwala ekifo kino n'atwala ebyokwerinda Maiko Kiringente bavudde ne banyonyola ku nsonga eno n'engeri abantu gye bayisiddwamu. Tubasaba abantu bano bwe batuse mu ofiisi zammwe mubayambe mubawulirize kubanga nabo bannayuganda bateekwa okulaba nga nabo baachievinga mu vision 2040. Kimpisiza bubi okubanga ate baganda ffe bazze ne bakumenya. Waliwo entalo ezigenda mu maaso mu kitongole kya KCCA wakati wa technical team ne ministry eya Kampala naye nsaba omukulembeze era amanyi ensonga ezo sijja zigenda nnyo wano nsaba batereeza ensonga zaabwe zireme okuluma omuntu wa bulijjo. Nze William Buyondo, Bukedde TV.